program. Zura Mazman channel for Zura Mazman Express. Sento Maruka Kande, the unbookable guy. The guy that your mama wondered about. Olunaku Luamukaga. Yeah, Olunaku Luamukaga. Naku zomwe zirimika. Yeah, wana etomanyi naku zomwe zi. Yeah. Chisoka, wampita Maruka Kande. Wampita Maruka Kande. Tui inu mchara wano. Omuchara wano bambi mwamulaba okuva ndoza kuwezanga mwaka mulamba mwamulaba ngo mwana we ono ku TikTok ngo bozene yatambula nyo ku TikTok omwana ono nga omuchara na munonya unfortunately twali tukoze naye appointment nga you know kujja tunonyo no mwana simanyi byebyakira era because nayo gerako ne ku shame nenge babanga wali mwamuchara yabuzizo mwana ye agenda kujja tulabe nga wale mwana gwe nali nonya by that time mwana yali abulide ogodo mwana yali mulalu nga avudde ku somero lya balalu yali wa kigala ne mwana gwe twasange wa kiso so mchalo ono natajja mama kiki kyalu by that day acho wachi towajja koza abantu batandika nongongo okusi nikanga banga mboma lwachi toyamba mchalo ono nemba gamba nawo mchalo nali mugete yajja Mkolo marusa sobola kujanga andiko bya police. Police natwala yo musango ne bakwata tata wa mwana. Okay. Abasirikale wale musirikale baida jo gwena tomedi musirikale wa maji wa wale musirikale gwena tomedo wa military babera waunga ngona tero tuke matuga wale mukona kona baswe batunde nkoka omanyo ngogende ngo bombo road ngo wakaveka wanda ngo mukona gene matugao wale abasirikale ababera aba military nze wa military tosobola kunyimiriza nga toli wa traffic tosobola kunyimiriza nga toli wa traffic eranze na era wa era omu musirikale omulala nechika munga wa military okujja ko ngo oli wa traffic era wa military okunyimiriza okujja ko ngo oli nan aba traffic abaluwo batoyi ba traffic nze mbando oza muli babbi era banadda mo basanga era nja batomera emirundi jonna jenjo basanga walogwe kasto nyimiriza ngo chimanyi tokuli wa traffic obato inateka lwacho bonyimiriza owa traffic ya ino kunyimiriza naye gwo tosobola kubera mu uniform ya military no tandika okunyimiriza mbo bosimanyo yimirira bobera omubbi era bo nasanga wo mulalawo nga nyimiriza nga wa military era nja batomera paka lo muna iga ntuno wa traffic ya ino kuyimiriza omuntu si wa military. Okay. Mama soko mbulire amanyago Oviridewa. Oviridewa wa mala baitao Kasumba Street. Buzibu chi exactly. Mwana uno amtuhaire? Yes sir. Nisha? Yes sir. Yadiyo kubula? Kukulu mwana vini mitukero vini noni zavane chukuli ya wali wa mkaga. Na kuzo mwezi zari kumi na munana. Kukuo kusatu. Na kera nga vulingo unakuluwa vili jone ngenda kumulimo kola. Nembele ziwe la saa wawo mkaga. Omwana yali andetele merove waka na ngambo. Omwana yabuze. Nenzi galao. Njaga ya tugende mpala mpala mama. Omwana akuletele mmeri. Yes sir. Wa ugoko lirawa. Nali mbele chisigundi Kasumba. Nali ebisele vyo ngankoli la chisimu. Tofa yu nebo yagala ukaba ukaba. Because I know the pain. Sagalo egumi. Ungokora chisimo. Yes, omwana ya kugama atino Nisha. Abuza kulete demere saa mkaga. Yes, yeye sinzira kucho kugamba atino Nisha abuze. Anti kati weba, weyafumbe mele. Neba munonja nonyako. Alie neba ne. Ngatamulaba. Kati kwe kugala unajane mele yanga. Nangamba weda nonya Nisha. Na ya abuze sina manya wa kolachi. Wali na ena ngamba. Abadene katoka na akamchimye kana kaneiba. Bali na tuina wawe chukomera
chaneiba yazimba kale chikomera na atekamu amatoke mulimu na amapira munda munda bali baterango genda ngayo ne bafuna ya amapira kati akana kanaiba kamu chimewa akanikanga anisha tugende ku mapira kati bagenda ku mapira bali bafuluma bati chikomera nimbone kuba yo statement ono munne gwe yali na yeye yajikola oyo omwana omuto ya alunga mu myaka emeka ba size jeji mu myaka 7 na nao kati oyo omwana yeye yagambo ono omuwala gwe nalimba lekera tutubale tufuluma ku mapera ne tusanga omwami nga taddeke nkofira ne che jacket na tuyita na tugaba bana mwe tugendeka mperekereko mustuire kama jingenda ba wa shisent Katimbo ono Nisha ye na agenda kana akalala ne kaddeeka katimbu kana ne kamuganisha jangu tugende mbusimanya musajja tetumanya jangu tugende waka Nisha na madamu goma ni nzengenze kumpa cent mwana ninagoberera omuntu omwami kati mukunonya ngolonkomyewo nda olia mazo kugamba nti no mwana nishabuze olone tukomawo kati na oyo mwala oyampe statement nempita nenzamu nempita omwana oli wanaiba nemubuza nemubuza omusajja abadde omumanyi nekagamba nedda nabadde awa kugamba kusanga mukaga naye nga agamba omusajja mukimiga kusabwa mmeka omusajja abasanganga kusaba mmeka ndozo baza kwale nze savuza kubanza ono yangamba kumukaga mwana we yabulira kati nze nenzigalawo mukaga nedda chika ntuke wakazalinga musanvu ne tutandiko nonya nempita akana nenkabuza nekogere ibyo kati ne awo nenkankana nyongero omuntu nenkuba omulanga nakoma otegera nentandiko nonya nengenda kubizindalo nenonya omwana kati nali ntambula bwenti kukikomera waliwo neiba aliwo omukyala nanyimiriza na ngamba nasanze omwami awo kukikomera naye nga mupya mu maso mbu nengamba ngomukyala yangamba mbu nengamba Mwano sibe batu bila abana oyo omukyala. Sokoleke. Ngomukyala yabikunyonyola. Ngomukyala yanyonyola. Mbu yasanga omuntu omupya. Munagamba bano batu bila abana. Mu kitundu mbu nga mupya mu face. Mbu nenyimira ne ngamba bana sibe batu. Lwaki teyatwala buvunanyizibwa mubuuza nti no gwani oyagala ki? Mukuluma lusimani. Mhm. Omukyala nangamba nenyimira ne ngamba nasibe mu mutima nangamba nasibe batubira abaana bano mbu nenyimira ne mwetegereza na sketch kofira bwati nakiza mu maaso kati ne mugamba mama osobola okumbulira okundescribing rako ekifaananyi ky'oyo omwami w'abadde afaanana nangamba nsobola ne mugamba yabadde afaanana nangamba abadde musajja wa bulaaka ng'alina ebirevu muwanvu mutono ngataddeko nekikofiira so nga ne taata w'oyo omwana bwatyo bwali ne kati kwe kudduka ku ssimu yange ne ngenda ku Facebook ye nenzijayo ekifaananyi kya taata ababulaaka tuli bangi naye engeri gye yamugiramu yanfaananiranga taata wanisha kuba naye ayambala kofiira za laundi ata yakuza ebirevu kati we namulaga ekifaananyi nangamba yoyo omwami yoyo niwe omuleeta nsobola okukola ki nsobola omulumiriza awo ne nguma ne ngamba ayinza okubanga yatutta omwana kati nensooka ngenda okulipootinga ku poliisi ne nteekayo omusango ne nkomawo enkeera we bwakya ne nkuba essimu nakubira baganda be lwaki wakuba nkeera saawa ezo lwaki tewakuba n'okubuuza oba Nisha yajyali ya saawa ezo nakubira muganda we omwana we yabulira bwati nakubira sista we kuba namba gye nali nene omusajja nali sigirina ne mugamba yani omwana wange yabuze omwana yabuze nga ndi mu maziga ne mugamba omwana yabuze muganda enangamba oli luddawa nzije tunoonya omwana ne mulagirira bayani nange teyajja tebajjane nkuba essimu we bwacya mula oyo senga teyajja senga omwana nenkuba essimu ng'omuwala tankwata nengamba omwami wange ono gendi nemugamba nvuga tugendeyo kubanga eno gy'oli oluwa mwami mulala
Yes, wait on man, your mammy, a damn lavina. Then number, Yambom get to gain there. You are welcome to bring a yellow gun your quarter sim. Osango man, I love you over the agenda. When I demand come on Changa by saying, go cow. Katinem for no chala, we are in a bar, name Molimba Limba. I saw Rokunda give a Sam Lagan to Bowery Wolves. Namuganja Galabala Bakuvan do the Namamba can go home lens our collection. A quarry, Jibari. No lens netting your board and it again that Jibari and Sakon on an Abicula went cutting Namusanga Evas. Annie, when was Sanga Evas? Oh, you sang our Nisha. Namusanga Eva. The Mugamba by your bed uncle with a similar choice that don't quarter. I'm going to go to the house. Febya Jafari twabye sonywa nemugamba kale mbanga mwabye sonywa mufete tumaina Jafari jali nemugamba kale mbanga mwabye sonywa mbadde nsaba ompe ku namba ye wawe njogamba kuba yangamba Jafari yadda wawe mukyalombo embeera yamukuba gwali tomanyi wawe mukyale wawe nagenda yo gumuna nagende eno kubukojja bali bafiridwa Kati nangamba Jafari yadda mchale mbela ya muku pate tumanyi na jari. Nangamba densa bumpe kunamba ya jaja Jafari wali. Mufene vya jaja tetumanyi bimuku atako nzalantu vewa kana beso ni wasaga la manya. Kati katoke kane baka itaka nambu ya. Nekamugamba yomu kazi muwe namba. Kati mtoyo ya malo mugamba baya nasomele namba ya mukadde. Nenkubira mukadde samfuna kanenga baya mukadde namba teri kone mugato ina namba ya neiba inaye nali awo nampe namba ya neiba oyo jaja nenkuba simu nangamba Jafari ku lwo mukaga tetwamulaba keno sinam tetwamulabye ko lunaku lwonna ku lwo mukaga olwo mwana lwe yabula nangamba naye we naba mulabi ngenda kola ki Nja kudda mungu kubire nkutegeze kuba mugisu tamanyi Luganda naye nali nino omwana amanyi olugisu gwe baayogera naye. Kati ne buziba nenziramu n'enkuba. Mukama n'ansaasira enkeera olw'oku Sande lwe namufuna sawa zaali munaana. Okufuna Jafari? Namugamba Jafari omwana yambuzeeko. N'akambwala omwana akubulako atya kanzire mungu kubire n'anzijjako. Teyadamu kuba. Nenzamu nemufune ere nkeera ku mandi. Nemugambye fayina gaa omwana yabuze. Na awona ngamba. Omwana yabuze nze nadda mukyala embeera yankuba. Sirina adde transport yandeeteyo kunoonya mwana. Nemugamba Jafari kankuteereko ssente ojje tunoonya omwana. Nemusindikira emitwalo gyali 3-10. Nangamba kale kaninyeezi gye. We yajja. Yatuukira eri waabwe Kabalagala ewa taata w'omuto we yatuuka teyalabika kwolwo lwe yajja teyalabika yamala ennaku bbiri nga talabika nemugamba Jafari nakuwadde ssente otuukira wantu noonya omwana oliwa mbu ŋŋenda kujja kati awo ng'ate nali nkoze amawulire ku bukedde TV gafuluma Oyo omukulu wa polisi n'agamba taata w'omwana abataze ku eripooti nga bamunoonye bakole ki bamukwate. Kati yamala laba mawulire ago ndowooza n'atya ne yeereeta mwennyini ku poliisi awo we baamuggalira. Teyajjawo okunoonya mwana? Teyajja. Yagenda eri? Yamala laba mawulire n'agenda ku poliisi. Polisi we baamukwa we yatuuka ku polisi tandika kwekoza bya kiralu ng'omuntu alike obe akazole ku mutwe atandise kunyakula abasirikale baali balina awo buwalagi atandise obanyakulako buwalagi ne bamuyingiza ne bamusiba abasirikale baali banywa buwalagi waliwo omusirikale kale baali balina omusango gwe baali bakutta oba baali babbi nga basimye ebbaala
nga balina obuwalaji walajawo nga bakute n'ebiziriti kati obwo bwalaji bwe yasikanga ku basirikale ne bamuyingiza munda ne bamuggalira kati enkeera oyo osiwaawe wamala n'atugamba omusango gwamwe gw'amaanyi katuguteeke wali ennansana mulabe ekiddako ne bamuvuga paka nansana n'oyo omukyala baamuyita ng'olwo bakutte Jafari ajje akakase oba y'oyo omwami gwe yalaba we baayita omukyala yagaana. Omukyala yagaana? Bantu manze ngende muyite wuwe. Nagenda omuyita yanvuma bubi nnyo. Omukyala? Nemugamba mukyala munnange naawe oli muzadde. Obanga wayogedde ng'omwami wamulabye ntaaso jjo okole ki? Owa obujulizi oba yeye. Mumpe omwami obujulizi nanzita simanyi biki biki. Nagaana kati nenzaawo ku polisi ne mbagamba akoze ki? Agaanye. Fande n'ansaba omutwalo gwa transport naye era waali kumpi kutambuzaawo bigere n'engumuwa netujja naye twajja tutambula tetwatuka omukyala ne yeesibira mu nnyumba ne bamugamba ne bayita defense w'oku kitundu defense n'atabuka n'amugamba tugenda kumenya oluggi tugenda menya oluggi oveewo yawulira eky'okumenya oluggi n'akkiriza netugenda ku poliisi. Twagenda ku poliisi bamulaga omwami mbwata n'akyusa statement mbwate nze yasooka kwegaana mbu talina kye yaŋŋambye we baamukambuwalira ennyo n'akyusa statement baamala kumuyingiza ne bamusiba olunaku n'asulayo ku statement ye n'ekyuka n'agamba mbu nze teyaŋŋambyeko omusajja nti wa birevu yaŋŋambye omusajja mbu wa bulevu butonotono kiwulira kati oyo yeyejereza bbaawo simanyi naŋŋamba mbu nze namugambye wa bulevu butonotono nze saamugambyeko nti wa kirevu kinene kati ne bankubira essimu ng'amaze okukola statement ze neŋŋenda ku poliisi kati laba afande oyo ali mu musango gwange wannimbalimba jjukira ebiseera ebyo nali stark kati mukunnimbalimba yaŋŋamba Jafari mute munoonye omukwataganire wamu munoonye omwana muwe poliisi bondi kati nange n'enzikiriza ne bamuwa poliisi bondi mukumuwa poliisi bondi Jafari yamugamba akomengawo akoleki ripotinga mukuluma teyatawaana kwe ripotinga nga fande yamukubira amwegayirira jje naye teyalinnyayo naye ogwo musango okubuuka poliisi bondi musangira bakukwata bakusiba nze nakyawa poliisi y'ennansana n'omusirikale n'omusirikale yagukolako namukyawa era namukubira nejjuza essimu kuba twakomekereza omusibe yabuuka poliisi bondi paka na kati iye paka na kati poliisi netatawaana munoonya tebatawaana n'enzirayo neŋŋamba afande tuddemu tukwate omwami kuba omusango muli guteekamu omuzannyo omusango mwana yiyabula era bulijjo nkaaba ne ŋŋamba poliisi gavumenti terina kyetuyamba poliisi. Sookoleka njagala sooka kumanya bulungi. Jafari yadduka bannange mukwano gyange abali mu poliisi muwulire bulungi nnyo poliisi eno. Omusibe baamutanga ali ku poliisi bondi n'agenda teyatawaana komawo poliisi n'emuleka. Poliisi n'etanoonya. Bani abamweyimirira nga bamuwa bondi? Mweyimirira. Ani? Owa poliisi yali yaŋŋamba mukyala we mukyala we ye yamweyimirira we baakubira omukazi naye teyatawaana kujja. Ne babaleka? Iye. Ku musango gw'omwana ng'abuze? Ne babaleka. Ne nkubira afande ne mugamba afande tukoze tutya Jafari okuddamu omukwata. Yaŋŋamba fayiro yo simanyi ngenda gitwala ewa oba yaŋŋamba ani mbu omukulu muki mbu atuwe ku magezi tulabe ekyokkola owa DPP najebuli eno amagezi tegagwangayo kati juzi namukubira nkamuwalira bukamuwalira musirikale ki mulina namba ye waawe wamala waawe nansana Jafari poliisi mukama katonda Uganda nedda
Anange bino byensiba mbagamba bino buli wesinga na bakulu mu police bino byensiba mbagamba ntino kawuku myajudde mu police eyo wansi. Ekyo kyokka kyokka ekyo musibo okufuna bondi n'atakomawo ne batata wana munoonya. Kati Jafar waddamu uko okumuwuliza. Nkitegeera mukwano. Jafar namukubira namba yazikyusa. Kati namba nafuna engeri kuba oyo omukyala aba yawukana. Nafuna engeri gye mulimba munanfunira enamba kwe namufunira. Yangamba tonamunakunkubira. Tonamukunkubira simanyi bya mwana we. Nenga yetata w'omwana oyo eddala omwana naabula naasula gwanaga ne famire ye yonna tewali yali ankubiddeko kumbuza nti oba kiteri naye mukulumalu mwana wange nsabe obuyambi nengamba buli gwekikwata atlist babakwata kuba ninamu odiyo ya Jafar muno wendi wenanja waliwo omukyala nayenze nasanga yavaawo maka gendi naye oba simu yange yagijjawa yansindikirangako meseji ku WhatsApp ngavuma nyakukola kyolifate weerabidde biki kati omukyala oyo yali yazaalawo omwana omwana we nzaamulina omusajja yamuleeta awe wakanzaamulino kati omukyala oyo omwana we yajja n'agamba taata we kuba nawulira ali kunyumya ne kitaawe n'agamba dadi tubadde Jafar abadde asulanga waka neŋŋamba mutima n'ensirika kati ono taata w'ono mbabadde asulanga waka wa ewono omukyala yanoba mu maka g'endimu kati n'enzijukira n'emabega we namukubirako eddaka awo nga nkyali nnyo. Ate Jafar yakwatagana atya n'ono omukyala? Anti omukyala baali Jafar yakola ku garaji omukyala yali atundamu byakunywa nga beemanyi weebatyo. Kati waliwo nakubako essimu ya Jafar. Kambuze ng'ono omusajja gw'olina ayinza okuba nga yayagala ggwe ne Jafar n'ayagala mukazi we. Kirabika bwe kiri ku n'agamba engeri gye wayagala mukazi wange nankanjagale mukazi wo. Zawe chini kuba Jafar wa mufunu utia Jafar webisele vyo nari nkolira anga kavala gala nga ntunda mduka ni asiste wange na wetwe labila ni Jafar kati mze mkute geranti ndoza tuwa chusa ganya kubanze mkubila umano yali mulwadde Jafar yali tampa buyambi okutwa alize wangu Jafar yali atutebanga chibo wafuno yali atutebanga chiku mwano unemiyako umusambu nga tamulabu ubanga banga sidene nnyo kubanga wenagenda omani mama wabwe yamunsabako nagenda n'ababeeramu yasomerayo taamuzaali bbiri wenadda banga sidene ne wenadda tegeza Jafar yamulabanga wenadda nezijayo omwana nkubeera namuwe wa mama we fizi nga nzaamutoola ani yamutwale wa mama wa Jafar sister wange kuba bakube simu sister wo ya mtu alayo katulaki sister otemukwatagana naye ni mugende wa mama wa Jafar ebisele mama wa Jafar yali mchala nga apangisa kamocha yali mu muzigo nga babera kamocha kati mama wa Jafar ye yakubya sister na mganja gala ba ku mwana na sindika muwala we ye yajja na mchime wa sister wange kuba muganda nga mala kuogera nange ne mugamba muwo mwana kuba oyo mchala ye gwe nali naye mu ddwaliro buli kimu kati nga sobola kumuma mwana kuba yambeererawo nga nazaala era namuwa omwana lwa mama n'asomerayo naye nga fiizi yenna inze buvunaanyizibwa bwali bwankati wenadda yali alwadde mukazi yafa n'okufa bambi tazaalawo yali alwadde n'enzijayo omwana wange banga sidde n'omwana oyo abadde abeereyo naye nga ne Jafar yalayika nagulabanga Jafar enkwataganayo ne Jafar yali etya oba like enkolaganayo ne Jafar nkolagana nga ne Jafar twali twakita kuba nze nabeera ewuwe yantulugunya nnyo
yankubanga mzimukuru malu muno mugongo mona zali nkovu nentuketse nalinda mchiawa zinachawa jafalinga ne namba isigirina wabula nali nkwatagana nabaganda be na nazala na yeye ngu omuntu nali nachita ngate wali nkwatagana yonna kubaka bube buyambi abadde tabutole elimwana ati mkuru mamba nencha kugamba mwana mwana we yalwala ngamba kamugezeeko mkubireko tulabe sawa zali 12 awezo kumacha nengu bisimu nina kubesimu mchala wono ye yanku atakuba mumanyi munyarwanda oluganda talutereze wakubira Jafari ndi manye zinakuba simu ya Jafari kati omuchala nankwata na ngamba lwachi temuntu esonywa ntu abesonywa na ferwachi temuntu esonywa Nengamba bansonyiwe kuba mbadde manyi nkubira nnyini simu mbadde simanyi nti yali mukyala w'ono gw'oli naye tegeeza mwakola exchange nange kyankanga nnyo we namanyira awo nengamba nti oli ayagala bawo oli ayagala gwe wayagala bawo ono nono nayagala bawo bwekiri wana nagamba omwami nti Jafari yawasa mama please kuba nkubye simu nganjaga mugamba omwana mulwadde omukyala yankutte ne mubuuza baagirako omwami nanganze simanyi bikwate eyo naye nga bwekiri balabika baayagala nako kati omwana bwabula mwanoonyako oko ku mukyala ono bo oba bbaawo yagezaako okunoonya ex we mama w'omwana we okumubuuza nti n'owaaye nabitwala ku polisi n'amaloboozi ga Jafari kanga playing one ngalinanga ngamba omwana w'obuuza mujjawo yali ayagala kumanya mugwe banaakuggyako omwana owuwo kinaawulikika kitya ng'omukyala ndooza bawe yamuggyako omwana obulumiyaika yamuteeka ku nze bawe bwe yamuggyako omwana n'amuwa gwe yamuleeta waka amukuluma omusajja tojja mugana mwana enange nali waka nalaba zena mwana kuki bichi sigenda goba mwana naye kyo kiri very clear kitegeeza mama wono mama mwana wo mama wono omwana gwoina wa mujawo yani ye praise etegeeza mama praise bwe bamujjako praise kyamuluma ndowooza naye nagamba kankulageko bwe obulumi bwe bubeera Okay, soko playing kedi odobozi. Program, eno bagiyita program zula amazima. Ekino kyonna tujja kizuula. Polisi ye nasana. Soko playing. Nze nabagamba eno bagiyita zula amazima. Ha? Sibola boyo ne mujjawo. Kakubira amazima genyini mujjawo. Mujjawo. Chobo yogira. Kugame amazima mujjawo. Kwa ya ide sara kumaya chichu ori. Kwa nisha mumanyi kufanga tuchari fenda. Stegira Tom sao maliko mirembe lukia tuma ku mirembe omanyi wekolera swachiri jangu ochime wekolera nzimu sigira kwekweka si akuddukawo si akwepakira kugenda kugundi wangeze emirundi gine emirundi weda wende kuuza lumu nabameka gyolimu ogayo jinziramu sigira kudamu kudayo kae muje muchime bushimi kyobokiriza Kati eruwa odi gamba ntino gundi awakiriza no mujjawo ate ku ky'omwana kyagamba no bakujja ku omwana owulira otya bwagamba ntino bwe naye bakujja ku omwana wo owulira otya nga bakujja ku omwana w'ekiri ky'ogambye omukyala Ne kati nze ng'omuntu kati kamu aba abantu ababiri tata w'omwana nono omukyala bamanyi w'omwana gye baamukweka omwana baakweka mukweke omwana wange baakweka kubanga omukyala oyo yankubirako essimu nangamba lwakuba ebiseera bagenda muleeta simanyi kalikodinga nze waakiri nja kusuula kw'omu ku beddalu Wakiri omu ba mutu musule ddalu polisi ebere mere dua ba kumye omwana era gwe nawe nango olaba programu eno Jafari nze nkubulidde oba mukyala omukyala mpozi bali bamuyita n'omumanya amanyage bamuyita wa mahoro juli oba nini nyamanyi wa mahoro
Juliet ye manyi nze nganze kati ono bao ono bao tamanyi chikobe waba mukazi we oli ex we namubuza ngamba besanga mu Kampala tamanyi ebikwata tamanyi wawe tamanyi enamba zoyo mukazi zo zavaako kukubosola muuliza nomugala mukazi munange mbulira mukuluma namukubirako kweri namukubirako oko nangamba ekyakuleta makaga ngoja kiraba so kompeke ku namba ye program zula amazima nabagamba nzo mulimu gwenkola is to find out the truth okufuna amazima so ngenda kola ekisoboka kyonna tulaba amazima getusobola okola ki okuyambako mukyalo ono okutola abantu no soko lindeko soko lindeko swagalo ogisome ogimpandikire wano because abantu bayinza okusumbwa enamba soka zero giwandikawo amuyita ha okay okay, program zula mazima kuchana ya faya zula mazima express Charlie ne uma ruka kandi and boke bogaye tugeza ko kulaba insoga zo mwana ono mwaka mulamba nga soka tyo muchalo ono gwe boyogera na yakugamba tya na ogera na ye yangamba ngwe cha kuleta makaga ngoja chirala ko mwana abuze bwatu we yangamba na ngamba kati ne nzija ke sim ne nempane iba wangawe si ngamba densa mu hello Jebele ko mama. Ara na ibinga riko. Oli bulungi mukwano. Ama no bihere. Nze bampita omaruka kande. Tommanyi mukwano nze ndiye no Kampala. Tommanyi. Naye kakati mukwano mbadde nsaba tuogere muko katono nyo ile dakikabiri tuogere muko. Nze ndiye no Kampala nkola ku nsonga z'abaana. Wano ku CPS. Kakati waliwo omukyala ali wano manyi nti oba yali ye muka yali oba yadda mu makago mama wanisha omumanye mukwano kyebadde njagala tuyambagane bwaba yakunyiza omusonyiwo kyona kyona kye yakunyiza kye njagala sooka okwogera na ye oina kuchomanyi ko kumwana kuchikwata kumwana we nana sina chema omukazi wange nange kajiba sina chema kati namwe gaira ne mugamba kuba ebisere bibyaga kumwana we yabulira mu nyali rubutunga mvudde na utaka kale byanyiza byadda biri kumi na mwenda mukwano Anti agamba nti ono eyali tata w'omwana muhamala ate ne mufuna enkwatagana endala naye kwegamba bane mwagalana ne tata w'omwana kwegamba naye yali ex we ala tokuba okuba mazeno oba emyaka ng'ebiri nga simulabanga na kusimuliza nga nako ne simusibirira kumenya kyabeera naye nga muhamala ne mukwatagana muko kwegabanga eryo Nani wama tukwari ba mikwano nga ba wange nongo nga wana ba mikwano Kuchitegiru Nga nyo yenyini nga nanya mikwano ba nga fena tuzera wamu kucharo chingu tukorela wamu kwa vichunga kumugi nani Nye narisi nga mkwa tazana ye Ati ba wali na audio jia musindikira ye Omanyiru wachi katingeza ako kulaba antino musango guno Tunonya wotu gumalidi angate tuingide monye bintu bingi Kati bawa ina audio ya musindikira nga mugamba. Ngori mujawe. Ngori oli mujawe. Ebya bikora nanga ayagala muri yakwa ayagala mutegesa ki enjeri zisifari mu butakanya nga bwo bimanye.
nga tebereza butebereza twari tubikora nga justi umurumya burumya edda nesikati kubawe yamusindikira yamugamba nga simanyi urubya woya arinze kubora umwana ati nga nayine ndi ngo murumya okuwulira nange sakore naye kakati anti kati mukwano kyetuba twagala tuyambe muko kati nga gwe maama obulumi bw'omwana obumanyi kati gwe maama at least gwe ino okubanga okimanyi bwe kirumanga tulina mwana wo kakati gwe wali ogezezaako okwogera n'ono taata w'omwana n'olabira ddala nga mazima si alina omwana gwe engeri gye muli ab'omukwano naye gwe ayinza okwesiga n'akugamba omwana ono mututte just okumulumyamu oyo oba pulaani kwegamba otuyambeko oba omukyalo ono amanye nti n'omwana we gy'ali ategere eno gy'ali taata we ye yamutwala twayogera ko ne edda ng'omwana yaakabula nga to omusajja nga yanzaza ti omwana kigwamulina nengezaako okuketaketa mu mikwano gy'edda nga ne bandaga ti omwana tibamanyi gy'ali kata awo nembivaako ate nenamba y'essimu nengigyamu kakugwana olusida nga mumusibira okay kati simanyi kigenda mu maaso so kati gwe kikwatagana ku mwana w'ono tolina ky'omanyiiko tolina kyokyo amazima sina kyemanyi kubanga nakima mwana wati nenkwata owange nenumuwa n'abeera nawe tosobola namugamba dda anti kati ayinza yalowoozaamu nti oba wanyiiga engeri gye baakugjako owuwo n'ogamba kati nange kamulumye bwe waliwo kye baayogerako ne bagamba nti no naye k'olabe omwana bwaluma okuba nga bamugye ku maama we nze nali manyi byona byona abikola kunnumya naye ate nze nali nabivaako dda nga si omwana era alinogera ne wasaasa waasome kuba nze nali sirina ssente esobola omumuweebera okireeta eddembe ne mumuwa nga njagala gifuna emirembe fina nandiba tikyasika omuguwa omusajja alinga alowooza kuba nsawezala musajja ono nga etegeeza ono yagenda okujja mu maka go wali ovuddemu wali omaze okunoba nali nkyaliwo ye yali bweru kati ye yali bweru nga nze mbeera n'omusajja nga tukolera walala nga te nimba twazimba awalala kati lwe nawulira nga aze we yajja yatuukira mu maka gange nga te nze ndiyo ebukumuli n'ekabalagala ate wawulira mbwe azze ate ogambye mwali bamukwano n'ono oredde mwali mwemanyi wawulira nga azze ono yayagala bbaawo nga muli bamukwano namupangira n'agenda ebweru bbaawo n'epangira ono n'agenda ebweru ono yamwagala nga gwe muli ono mwali bwomukwano n'ono ekitegeeza gwe ono wasooka omumanya nga tannamanya bbaawo nasooka okimanya kuba n'ono ekisiwe bonna bona twali tubeera wamwe omwami we n'owange nange kennyini nga fena tubeera wamu nga bajja waka nange nga batukyalagana nga bantu abakwatagana kiki ekyali kibagatta awo ono ne bbaawe mwe abanna kiki ekyali kibagatta kiki mwe okubeera nga mwali bawamu kiki ekyali kibagatta omwami owowe yayigiriza owange okukabika okutegeera kati nga tuli bakukyalo kimu nga babbaawa mmwe bombi bamakanika nga bonna bakwatagana nga bakanikira mu garaji y'emu emu nga bakwatagana kati bbaawe n'amuleetanga ewange n'akyalayo ono etegeeza ono oredde yali amanyi bbaawo n'obufumbo nga naawe akumanyi oli mufumbo mu makaago kati bwe yamala ndowooza bwe yayeega obuwange n'agamba kamwagale ne baliteesezeeyo nga ze simanyi ng'oyo akyuka n'agenda bba wange bwakolera omusajja yamala n'afuna omulimu gwa kampani kati ne baawukana na nondono naye n'asigala ku garaji nze gye nali nkolerako kuba nalinawo bizinesi gye nali nkola kati oyo n'afuna bba wange n'afuna garaji kansanga gye yali akolera ng'oyo omukyala mulumbayo n'agenda kuba nze nali sirina kyemanyi nga nze nesiga omwami wange nga nze neebeera ku mulimu nga gw'omanyi ono mukazi wa mukwano gwe nga sirina kyenkyebereza kyona kyonna kati ebiseera ebyo kwaliko omusajja simanyi oba baali bamwita tumusimu oba baali bamwitaani nga batambula bonna eyo yeyankubira essimu n'agamba tokimanyi omukwano gw'oyo ayagala mwami wo nenz
kanya nagamba mukazi yo yegendereze likiriki ningamba isobora nze kuba mwami wange mumani ngana kamundo arama yo mwana ngwana ani bazo manya bati nazo kwezi bakiri bintu urwa naroyo yebamupangira nagendereze bao namupangira namupangira naye yasiye kemanyirize weyamupangira weyasuka ebweru nagamba noyo sini nze ya WhatsApp kasindiki alina byayagala okungamba nendooza taalina byayagala okungamba oba ali bulungi kiriki nze kiri nakiwakanya nga sikisuula sikirowoza nga alina okugamba mbu ononye simu ya WhatsApp ono oyo yennyini alina beyakubira mu mikwano gyange n'abagamba noyo esimu ya WhatsApp twegere nawe kuba yanoonyereza nyo enamba yange nagifuula mu mikwano gyange kuba yari amanyi nnyo nnyo okati lwaki yanoonyereza enamba ngaate wali mukwano gwe kitegeeza we yagendera alina okubanga yayina enamba yo ngabe kugamba ali omani ngoyo yeyini yabingamba olo yali amazo kunoba yeriyo wabawe ngaba amazo kwakana ne bawe yabi kugamba olede achali wa omusajjoli nga wade yagende bweru nenga achali no musajjoli tata gundi oyo nisha kati ngo yagende bweru simanyo ba yali yano baba yate yali yano bakwanda na sika akabaragara bone bajja na sana kama ni mukwano oba kwataganira nabo ndoza yali sindikira nda yaga kutegeza kibuga akoma wa agenda kusumbi wange okitege kati nga bako wataganya n'omwami awo nabuuza omwami nemugamba bannaye ekintu kino okimanyiko ngu maama sirika agamba takimanyi kati oyo nga yeyongera kumpereza bumesiji bonka kasasira yagala n'omwami wange nga kituufu ngera kituufu nga kusindikira kulaga kuwangabge babadde bali nabo omukwano we gwatandikira we babadde nabo mulungi webadde babeera okitegeera kati ekyankakasa nga nze bwe yasindikira mesiji nga te ono omwami gye twogera mulimu omwami n'omukyala nga te n'oli naye abifuna ng'omwami abigamba oli oba ono abigamba omwami ogamba ng'ebigambo bye mwogedde wakati wammwe bituuka ku mwami ne mwami byayogedde bikutuukako kati nendabira ddala taate connection weeri nze nasirika nendivaako kati twetumaze kuzimba eyo ennyumba erinaasana eyo lwali lumu omwami n'amuweereza ebifaananyi ng'amulaga ti oyo ng'alwana nnyo nnyo afube kulaba ekintu kyonna ekifa eno mwami n'amukubiranga ebifaananyi n'abimusindikira n'amulaga nga bwe ennyumba ewedde bikiriki nga bwe obimanyi era kati nze ng'ona ate omukyala nga ddamu n'abiisindikira kale bayita nnyo mu bulumi ng'ona ddamu n'abikuwa obikulaga n'omwami akusindikira naddamu n'abingaga kati lwamala awo nga wayiteho akaseera na omwami yali mu covid omwami n'angamba njagala omwana nga tikyali naye kuba covid we yajja yasigala ku mulimu nendooza bamusibidde ku mulimu ng'akola eyo namugongo teyalakola nze nga nkolera kabalagala naye nga tetuva kabalagala nazeeyo najja nankima kiki balinawo emmotoka nankima ne tugenda ne twebaka nemmala nenkomawo nenkola kati awo covid we yajja ne bamugalira eyo ku mulimu nange nesigala eno mu kampani yaabe yalimu ki gundi yali mu covid nga bazuulamu baali balwadde ba covid kati baita akaseera kenangamba njagala kutwala omwana ono agende arabe ekijjajjaawe owulira we yangamba ng'ono yali amaze okukomawo okuva ebweru oba ng'ono tanakomawo omukyala ng'akomyewo naye nze nga sikimanyi balina gye babeera nga nze manyi baamugalirawo ku mulimu nga gw'omanyi bawo baamugalira ku mulimu ku covid kumbe ono yakomawo okuva omaani kumbe baakomawo babeera mwene ennyumba gye nazimba ennyumba yo gye mwazimba n'ebbaawo ono bwe yakomawo okuva omaani mwe yayingira
Bwengo gagori ari ku mulimu tomanyi. Ndanze simanyi manye nyumba kwa jigara manye mwama ari ku mulimu nange ndi ku mulimu. COVID. COVID yabawulawo. Ngono bwa kugamba ngawanganda nti no mwana amukujeeko no mwami aha awolenti sibwo biyo kuba mwana ya rasto mandate ndende mali namba muri mongera somara muwerera osegera ngenda kutorise kabaragara nemba agiri mesi bizwa nga metata andikira zona nari zili na mushimo zona Ndabagamba gwa kwesonyiwe. Aha, ndabagamba nzanesonyiwe. Ampuwa mwana wangu kubanza nagenda ndope kintu kimunyagara mwana. Mwana ni ndabye ngendere riho na marogo genzi zenti sangu nga sinda maroko na jeno ya mchana. Ya mpistabuzi nyo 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 nga kuroga. Yes, ya mpistabuzi nyo nyo katoni. Senga mwa kwa shibe kivuri minyaku. Ngoyo za kugamba chisete zenko zesi ndaba kenda kuza yo wami olimura mbobi chiviti bada inaisigwa nyo vizinga vochulira wakweta nyamba gana nari instaba kakati omua moyo nikabara gara nila gamba akatina gamba neo mnohori unusuwa na gamba akira suga la kure kakwende nyumba guwa jizimba wana mgamba ngabe la shandi ke nyumba siku pazi ganga mbolo mba tende instastura kuri yao njine mwe ipapura vyo na inandira nga fete ngeleza na sasura na kubaya andika nga nisari na yololi ya mili ya mbili na hiku ndi ya sereka mba esete de mkorati nenzi wa yozo na katika nga gamba eni mbenu mwini no kukitunda mbukare kona avu kati weya uda ndoza ngovaga mugamba orino kutunda mbe ndo vuda babi na vya mkoze vya mchara ne mwendo kubilete nga te mwendo katasa ajiri na mwendo kutunda anazoro vitu mbagri chumika mbika akara kati mwaraba kutika na yu mdo wanini ramba mze mkua mwana wangu eje sigate sigwa viraba mkagwa ya gala mwana ee nara gamba mkikiriza kamendo mwana mre mwaya chuka yunga ya mwaya chuka za mazoro mwaka mwaka ya chuka wana kuda kurefimu na ramba mwana nda mtu wala guwe barua wenye ungerinjo ngo mwami ya kugamba nda ya ngamba nyezira ya kutori sesawa zikwate sisa ngo mwana sana mureta nye mugamba mwana mugani kato wakari sina kwate simu na mkutu wato mwaya mtu ya nagamba aanzi mwana wande nde chitawa chibenda mungu wajukiro yungu wa mutika seri nchili nchili huwa kato nisa jori na mpandi kiri barua ngeende musida nane ne kati ni mwamba wajituta onga ayada dagani kompo mwana kati ndagara ni nyumba ya njiva jifumu kwa nyumba ya na jizindi wa mwana saa jizindi rabo mbozo uli lezi nteji mbe uli rakati kati ya natuta warele mkosi kamu kutopera wane angiza kubanzi na riso gira nga esimu nese jizo kazi la sindi kira nga gari sindi kira kati yona ngazi esimu jentayo kati ya natuka mkati neji sana ni inganda na yo kukati omusaja mkulise linda sachi ina chengendo kukuna mbino vintu vya si kati jese ni omusaba katunda jakumpa jakumpa nisa kako dati sindi siliso omusaja mchi kati nengenda kuwa anko wa nengu gambo mani chenda dara nandu mdewe batineva kina
mchala ndaba kuzee kuzee ni kamo mii na umukazi na muto ni wanga wa mazoku wa mkazi mranga kendi ni huto umana nateka kukuresha nyo ni mugambo mwana mchini mbuzwa mbuzwa mshangu umaka guro guwa guwa kibanga mula wa mwana kibanga mumu uriza upida kukuba simu kibanga baga deneva mumpa buwake baga deneva tamu mpa okubo goro na kutina senadida mungu mwira wa dine chini. Okay. Ah, wote ba wabalekera amakane nyumba. Nacho wena bila kama burundi bungi mukora kina yene mara nenga bamba sonye okusonye wakuba bible wetu bigiriza. Nenga bakandite mukama rinte bilara. Wacho wena bila kama nenga mukwano nje. Era nenga ba waneno mu weyaburwa mwana nenga ba mukazo mura gasi na musiba. Ndasi na yo na kumenda mucharire na kuba sina bungi. Nenga wena rikare nenda ajeni mga sete zizi nita wanya naenda sumuri na kubi zini wadu wako ilana muso wane mbako bandi. Ok oina choya galo kubuzo mchalo ono njagala mbuzo maple izi jie bariko wale bandi na izi bariko ogambia tuwa aliba mkwano nze naliko navela kwa mkwano gonze akika sila wa janga wangu mbira wadira ndangisirira wa mkwano bawa neba wande na wote ni era bobo je wangu wa mkwano wangu kwa mkwano wa endo je wangu maplezi uli muloko lenga ugambi njaga lo ugele amazima nalizi zeke uwo wajia ilmi ya maplezi nalizi zeke uwo mirundi imeka mirundi njie rande kwa mwe wali kutubo ya mwani la wajanga nige la ukara wa mkuri la wani yudha ya ati wati mbanku ni maplezi nze njuki la wena je uwo Omulundi na soko okuje uwo Jafari ye yande tanani nzize kugula bugoye bwa mwana nali sikumanyi sibwe kyali. Hello mama praise. Katiza chenjagalo okusoko okumanya. Ndo chenjagalo soko okutegera ddala. Ono yayagala bawo ng'okyali mu maka kituufu. Nari nchari ya mumaka. Ere ne message ozirina ku WhatsApp ze yakusindikirako? Kenera bigo kugamba. Omwa moyo ya mara na kama wo mduka. Obulungi ke naita mu bwali bwe kimu. Otegera. Nga esime yo nga weli ku meza. Nga nenda galo yini nini ndejo. Yona byona na bibba. Esime yagenda nayo. Na ya teruza nyuma esimu ke ya jinzi nizo ilate ya jiko miyawo nenda gano yu nyumba na adikwara jina jina na zingira yu katika mbuze mama gundi mama arugundi njaga ya tuwa gira mazima because tuliko kufuna umwana chitufu wa ya gala baonu ngona alimu maka mkulu uma era ba walio chimanyu ntino unomu kazu woli nga bao bamekwano ne bao nzo yu mchala omwami Jafari nga nchabiri wa Jafari kitufu nagenda yewe nga ndi lubuto anti ngo manyi ba mukazi wono we nakimanya olunaku lwe nagenda lwali omulundi ogu ngamba wayagala bawe ngo nachali mu makanja gala tuogera amazima mazima eh nayagala bawe nga achali mu maka nze mukwagala na ne bawe nali nanobe wa Jafari nze mbuza wayagala na nebawe ngo unaachali mumaka mukulu umalunzo mami mkunkwana na mubuza mkazi wali ata nangamba baya ukanada za okay. Walio rede ngo manyono kuduka walio rede umanyi Jafari o Jafari kwa yakutu alugulobu goi orede walio manyo wa mkwano kwa Jafari luacho mkwano kwa Jafari kwa yali ya kukwana bao sawa zino luacho tewagenda kuhunu kuduko kumubuzo wai ama kitufu mukyali ne bawo because mukwano already waliyo kimanyi ntino Jafari yali ono yali mukwano gwa Jafari bawo ola mukuluma nzo musajjo yo mukunkwana yangamba baya ukana no mukyala atenze nsiberanga ko mukwano gwe chengamba ono already waliyo manyi wakolera kitufu na ngato kimanyi ono Jafari yali mukwano gwa bawo kati sibwa kiri bwe kiri lwaki to wafayo gamba mwali ba mikwano mwembi
ne bawa angoli gwe twaya ukana naye ne mukazi wo manyi wakolera kansoke nange nunyireze ko ndabe oba mukazi ono ekyo okubiri bwambo mutuko bwakutuko kutwala mu nyumba no kizula anti na akyali ne mukazi we lwaki walemerako nza sigenda ngako mu nyumba ye kubanze mu nyumba wenava Omani twatukira mu kipangisa aha kate nyumba je mulimu kati wetwabera mu kipangisa omusajja na ngamba oli yanobadda lwaki mpangise nyumba nge nyumba yanga amaka gange gali bo wali Omani wa musindikira ko ko message njaga loyogira mazima ekitufu kiri na ye yansindikira nga nvuma ndoze namba buziza okakasa yes nkakasa enamba nga zirina messages as simple as that you know a message zirete oyo omukyala yali alina mukwano gwe yali muvumi si mulwadde nga buli nva ku mirimu gy'omuwala bosanga message nga kikumi ku simu yange nga bavuma Hati chembuzo ona agamba yalita manyi ntino ya galabawe Yani bada kufuma hati yango yalita na chizu ula ntino ya galabawe Entaro zawe simu ya angalaika ya jijamu na okay. Baraba Katimbuza Go watuko genda Omani Nga mweku wana ni bawono chitegiza nga mweku wana da Yes nze mku genda Omani Mwani mweku wana da bawono Nali nabi gobako Kati nali nze kabala gale wa mama wange In fact ingabiwe dengenzi nze kabala gala sibula mama bawoyo weyajira kumudala gwa mama wange nali namwerabira namuita medi kuba nali namukwano gwanga ayo chabunyama bali bamuita medi ne muita medi ogamba chinangamba asinze medi wagenda kusibula mama waita obanga kino nogenda nogendo man yali wiki kuba nali ngenze kati mu wiki eyo ne wekwana ne bawono ne mukiriziganya no tuko genda Omani nga mumaze okukiriziganya ne bawono Mwiki eyo wena gendiri wa mama oyo musajja najja na ne muita medi bichi no na kukwana mwiki mweyo nabango redda kukwanye no gendo Omani nga mukiriziganyizo redde mukuru maru mwiki eyo ninya twasigala tuogereziganya ku simu okay kati mwe bamutukanga ne monga mwogereziganya eri ku simu bwotuuka eri Ono natandika okuwereza manyi message nga mwevuma. Lwaki tewe kuba mutima n'ogambo why? Ono omukazi akyali ne bawe. Olede ate bawe mumanyi yali mukwano gwa bawange. N'omukazi ono naye mumanyi nali mulabyeko oba mulundi gumu oba ebiri. Lwaki tewe sonywa bawe? Mukuru medi ebyo bibaawo. Andi kati omanyi lwaki njo bino byo nambibuuza because eyinza okubanga yensibuko y'amaziga kati. Nga eyinza okubanga bino byo nabye tulimu. Gw'obirabanga ebibaawo. Oyinza okulaba nga bino byonna byetoloolera awo kankulumye kanumye ono kanawe kanumye ono wankola kino gwe tolaba nti nno kiyinza okuba nga y'ensibuko y'ebyo byonna kituufu naye ebyo bibaawo kuba twasigala twogerezeganya kati ndoza omukyala n'abiraba ku simu y'omwana lwaki mwami tewamwesonywa n'ogamba owaayi tubadde tetunnagendako wala because nze ntunuulira waliwo kyonnimba medi wagenda okuva eno okay wagenda okuva eno nga bawo ono maze okwebakakoko naye Nalisimara. Kati lwali watuuka eri n'olaba babi nobyo nanga akyali ne mukazi we lwaki tewamwesonywa mukulu medi fa abakazi batulimba bulimbi byaliwo ne twevuma ne omwami nga mubuuza moze o mukazi wa akyaliyo nga yagamba nze nayawukana olwedde yali olwedde wali olabye olwedde n'akavuyo kati olwedde ono mukazi munno olwedde wali osobola okwogeza n'olaba nti nno akyali ne bba Oredo waliyo mumanyi singa oli mbuto mulabanga ko obanga omuntu bwakuvuma nga tomusinga nago oredo mwali kunga omanyi nti nno mwali mwogeddeko bawo mukwano gwa bawoli ekitegeeza nawo mukazi wono oba mukazi muba oba ntegedde nti wakiyingira mu kintu nze kyetunula ndi wayingira mu kintu ng'oredo omanyi ate n'omuntu gw'oyingira omumanyi nze ndabanga y'ensibuko ya bino byonna ni mama gunde program zura mazima no channel fa zura mazima express program part 1 awekomye olunako olwalero tugenda kweyongera yonyo ebibye muuliddeko bachali mabaganza nabagamba program bagiita zura mazima olibwa ayita bwaleta ensonga tetuko majjasi kutuula oli na nyonyolo omwana yabula omwana yakola ki we investigate deeply wabula
So Fabio waka uli dako mu part 1 gachari just mabaga gachari mabaga mugenda kuzula ebintu bingi naye wabula kano kandi badenga akalozo Derek omukazi wabatali mu bwangu yandi badenga yesonywa amakaga mukazi munne obontegede nti si kirungi ebiseera ebisinga si kirungi omuntu okuyingirira amaka g'omuntu omulala ate nga gw'oyingirira obadde omumanyi ate si kirungi ebiseera ebisinga bw'obeera omukazi n'oyagala ab'omukwano ababiri si kirungi omukazi okwagala ab'omukwano ababiri otherwise lwaleero tugenda kukomaawo omulundi oguddako tugenda kutandikirawo ate mu part 2 ogenda kuzuula ebintu bingi nnyo mujjawo ono omukyala eyawulirwako omwana biki byawo oyogera ye because ebintu bye tubuusa amaaso poliisi bye yabuusa amaaso mu mwaka gumu fate bye tutandise okuzuula nti biyinza okuba y'olugendo lwaki omwana ono mu mwaka gumu gwonna gwonna gw'amaze yali yabula eno bagiyita zuula amazima amuuma lukakaze the unbelievable guy lwali tugenda kukomawo tusinkana ate mu part 2 awo tugenda kutandikira.